nze sinafuna kwekanga nga kunafuna kubomu jetwasange Masaka munyendo kurabiri mwenya ngenkera Christmas kubanga yo yali ezimbidwa ngunalinze nkera kujitwala mu kelezia ataba ndiko Christmas ii tusande tujukire nti omuntu jutatta muntu sikinomu okujja ngo omuntu oyo president w'eggwanga oba prime minister kubache baba nonya tutumu bomo yakube lugugu yava wange inajana nkumbiwe era plani yakolebwa nkubiwe nga Hassan Luyima mulianwa wange yabagambye oyo bogezi wa maje tumukube bakama aba Somali yonga mamu tetujja kufuna publicity jetwagala kwe kulinda lugugu nganatiro kuvako katuna yes wa kuba na Uganda ekifananyi ekituufu kubutemu obwemundu buno mutuuse wanga maje obutemu buno bukyanoonyerezebwako ekyabuleese oba bwavudde wabula nze nina obwesige nti tujja kutuuka ku ntobo y'ekintu kino nsaba tujjukire ng'oggyeko ekya sabiiti ye mundu private sabiiti private sabiiti ye mundu yaffe n'emmundu eya isimu ezizita abantu abalala ziri mu mikono mikyamu lwe twali twekalakasa bankuba papers friends ogolaba muno munane mu butuka naye ebintu ng'ebyo ebyalikoze ku batujju ate bikolebwa ku bannansi bw'ogamba bw'oyogera nti ate abo boogera lwaki batwogerako lwaki boogera ku kino ffe kennyini ffe tuyisa ssente bwe tuziyisa tezikola mulimu gwazo bwe wabaawo nti abantu baagala okola kye bayita peaceful demonstration oba okwekalakasa okw'emirembe nasemateeka ekukkiriza ne bajja emisinde bona naye wabaawo ekintu nga bannayuganda bakyeta tebalabika olabawo obunkenke mu ggwanga ku by'obutebenkevu batobulabawo obunkenke bwe buli naddala erifa abantu abatakwata mmundu kubanga omuntu minisita bw'abanga yaakakubibwa ate omuntu wa bulijjo naye nakubibwa nga masasi takubiddwa jjinja tebamuloze bino bye tulya gundi baamuloze n'okulogocyaku abantu batugamba mbu babaloga ne bafa tokimanyi nti gye kiri tokiwulirangako nti gundi baamuloze sebo n'afa abantu bano bamanyi bulungi abalina emmundu baziwandiisa abaamagye baziina poliisi eyina lwaki abantu baffe battibwa pulezidenti w'eggwanga ekyandisoose nga tonayita bantu mbizzi kusooka ku lutimbe lwa ggwanga n'osooka otwetondera nti omulimu gwange gunyiize ono yagenze yampiseeko nabali batuyitako ekyo tokirabamu nnyo mu by'okwerinda bya wano bwe kibaawo nga kino olabanga kujjawo era ekiddako byebineera bagenda ne bagenda operation gikola nga balina ne kamera gye walabye nabweru nga muvi sagagamba sagaanyikuwuliriza nti nti si muvi ne ono olwafuddewo waite ennaku mbale ne bagenda ku operation ne kamera nga zibawerekedde nga ne banakwata bonabona kati soko mbulire gw'osobola okugenda okukwata omutujju ng'ogenze n'owamawulire n'ekyokuzitwala oluvannyuma lwazitwaliddewo ki bannayuganda bamanye ki kyetuzudde soko olabe mugwe tula mu makati ogaanti ni isimu lwagenze nabawaawo nze gy'olaga ndabayo ndagawa nalinawe ku kakiiko ka defense ebiseera ebyo nga batta abantu bangi era ng'operation zifaanana ng'era bagenda ne bakola operation ezo ne bagenda n'abaamawulire n'ogenda ne bagenda n'amawulire firimu n'ogirabira ddala nga nteeketeeke ekimala ng'ono yagiza yakoze waddewo emisumaali awo abaddewo biki abo ne babakwata waliwo olumu lwe baatugambako nanti abaakutte abasse batakawo ekyo twalina omukulu ono mu defense ne batuwa amannya
baga ndo kutuwa amanyi na hebano kurisachi ya fentunodro jituine li pedestrian nga babade mu custody unu ya firide urede babade mu komera baba yone bata nzenera likiza kubanga onzi okusanga faba tudde wano kwekuli abaseyisima oba kubatulaba abali ku TV abalaba barometer akasa meme kati nga bapima twagala kulaba ono mwogezi wa maje batutegedde oba bali ku mpewo gavumenti byekola ebitegeere kugamba ensonga z'ebyokwerinda ekyobulaba ono ng'omutendeke tulowooza nti byonna abimalayo akubuulirako ebyo byosaanye okutegeera n'ebyomunda ennyanja obutabikubuulira manye ebyokwerinda bitambuzibwa ku mpagi bbiri mpagi esooka intelligence mpagi ey'okubiri okutiisatiisa oba okukanga kyobulaba omusajja omu ku kyalo ng'ayambadde nga musirikale asobola okukuuma ekyalo bw'aba ategeera empagi ez'ebbiri kyayambala kabuuti ye n'atambula nebagamba nti abasajja ayise awo oba agudde mu kitooke wano baali mu kimwa naye ng'ali waka yeebase naye ng'ekyalo kitebenkevu kati ye empagi ey'okukangamu kutiisa agamba our daily business is to bring down this government nga wagamba mu kachiko ka pano wali twali mu conference mu hotel yenu nagamba our daily business is to try to bring down this government nchogera wali na nyini cho nange ne mudamu nti government or the state has owes us a responsibility eyina obuvunaanyizibwa gye tuli okusigalawo mwenane mwenkanye vumbe fumbire yomuto mfumbire ya bigere kakati twagire bino tusobola byogera wano afande kula yali omusobira ya yogere kina inga no simunenya that's their business eh kadai ne kumugamba ekyo tuli wano tuogera kuwanga waliwo state no there is a difference between a state and a government yes so bagala kujja wochi government oba the state ya gamba government sijja mwaira So why then why do you use the state? What you take out state? Abadde era bidde. Sera bidde. Sera bidde. Shawa zigendere. Ufuna bulungi? Kubanga oba government eriwo. Nawo toliwo. Nsi ati bwiza wange. You can serve. Osi jenkola, jenda ira. I will protect the constitution. I will defend and obey the president of Uganda. Mwanga kivumbi wajja. So mwanga kivumbi wajja. Ajja mu mulayi no fire. Oga wajja nga head of state. Choba dobuza. Mwanga kivumbi walondebwa okukulembera Uganda. Saluti nganje mu nga mukuma. Yes. That's my oath. Kati nze nagamba. Oath yange te specifying ani. Now I support you. I support you mukumule mesa kutabe na president. Bati. Na ye. Chimuli kumutima. Kati mule mesa. Angade wa wajja mu fire mpozi.